n'omuwarabu toyina muntu gagenda kuwolereza. Ekisooka ne embase, enamba z'embase tosobola zikubako omuntu nakkwata nedda. Munnange nga mbeerawo owooza ng'akugamba Mary gwe jjukira alina obusungu bwa kidini saaba waki Sigo saaba wa Nsigo nti Mary olina ozisasula oba oyagala oba toyagala. Enkubira bbawa ne mugamba kubanga jjukira nayina obunamba bw'amasimu nga nabukweka. Oshegera nze namba zange ku bipapula nalinga ntambula nazo at least konziteeka mu nkwawa enyambala jampa kati wabanga bangambye zijjeemu at least konteeka wansi w'olulimi manya nja bukaza nzijeko ennamba nga waliwo bano be bayita bameetu bametrone abakazi kati nga mugamba njagala kwogerako ne famire yange kati nga ngamba bba wange mugabo mayi bangambye bwe bati ne bwe bati tugenda kukola tutya maana ina sina ssente nawe bimanye ebye Dubai byakuyiriba ng'oyo mwesonyiwa nga sina gezi ddala ng'olwo nkomye naye Katonda nansaasira ne bangamba kale tuwezo miliyoni meka 2 tambula okole ki ogende munnange nga ninnya nga nkubira we nafuluma ne bampa essimu yange nkubira papa media mugamba omanyi jangu ompiikinge. Jjukira oba tosobola bbawa ssente zonna nga teweesigalizaamu ka ssente ensigazaamu emitwalo ameka 2 enkubira papa media ne mugamba omanyi jangu ompiikinge ng'ajja ku bus station nga mpiikinga era omulundi omulala namusangawo nga mpiikinga nga ntwala yantuusiza wuwe waka nga mugamba omanyi njagala mama kiyumba wange oyo ampa ebintu byange naye sirina ssente za kumuwa. Abadde amanja emitwalo ameka 3 oba 33 munnange nga omukazi mugamba omanyi byonna ebya poliisi biki nga poliisi adde nkutte naye sirina ssente biki bankamuddemu ssente nga ngamba olimba gwe weeteze poliisi neekola ki nakwata kale ne mpulira ennaku ku mutima naye kitegeeza buli muntu ali mu kkomera ye yeetega poliisi. Nemugamba omanyi Zaina oba olemedde ebintu byange tewali buzibu kubanga twasukka ne twogera nangamba kale sindika driver ajja akima ebiki ebintu bya bitwale kati nga nsindikayo papa media ng'amugamba Mary nze amukola ki nze amuyina Mary yakoze eki yantumya ebintu bye namugamba muli mu kunnimba muli mu kunfuulinga simala mwagala bintu temumpadde ssente nze olulimi lwentegeera lwaki lwa ssente temunyumiza mboozi zammwe nga nkwate ko nga ngamba papa media omanyi kola ekintu kimu ntwala ku deportation nga bwe nga sirina kennina pulira nga papa media ankwata nga nvuga paka ku Sakaani eyantuusa ku Sakaani nga nnyingira nga banzijako ebinkumu biki abantwala bankuba obufaananyi nga nnyingira Sakaani beerawo wiiki esooka sirina paadi sirina lugoye sirina kyennina oba sukaali oba kyakulya oba kiki jjukira eri kaŋŋambe kwebeereramu kyakulya ogenze mu nsonga tolina kyosobola kukozesa nga wemumanyi eby'abakazi tolina ngoye tolina sabbuuni anaaba tolina kasenya tolina kyoyina naye nga imagine wali wa shopping ebintu byo nga biteeka mu bbaaga omuntu n'omunyonyola ennaku yena yeefuula ng'akutegedde naye nga yabala kimu ki ssente munnaye nga mbeerawo wiiki esooka nga mpita mu kusoomoozebwa nga ndwala ng'amaaso gafuuka red olwo obulwadde buli bukomyewo obw'empiso ziri ze bankuba ng'amaaso gafuukira ddala red nga sikyakulaba bw'ati ali awo nga sikulaba naye nga nkwata bukwasikwasi bw'ente ndaba oba nina ekintu kye nsobola okukwata
Nenaabangamu omusulo gwange mpola mpola jjukira nga tewali ddagala. Tewali kyoyinza kozesa. Kwegamba ng'oli awo. Ate omusulo nga gw'onaaba mu maaso. Kati nkole ki? Tomanya bulwadde ate bw'ogattako bulala. Naaba kati nembanga kati waliwo omwana eyampa katyubu ak'okutonnyeza mu liiso. Nga mbeera nga ngatonyezaamu ne gagenda nga gadda mpola mpola ne ntandika okulaba. Kati neeterako omukyala oyo message ne mugamba nnyabo nnyimye ebintu byange. Olwo tugenda mu wiiki emu n'ekitundu. Sisobola. Wonna mmaliza okunsasula ssente zange nga nkwata ebintu byo nga mbikuwa. Bamama biyumba babikola nnyo. Era balina ebintu by'abaana bangi be balina nga tebabibawadde. Naye nga tebasobola kutegeera mbeera omwana oyo gy'akola ki? Gy'aba alimu. Wiiki ey'okubiri eggwako. Ngamba olwo ndi mulwadde. Ntandise n'ofuka omusaayi nga simanyi oba gunaakoma. Sirina paadi. Pulira. Engoye ze nali nnina ne ntandika ozisala. Okitegeera. Ne ngamba embeera ngenda. Ne ngamba olaba mpise mu biri byonna byonna. Wano ninga ali ku fayina ey'okudda ewaka. Naye ate nga era siri shuwa. Oba onadda. Oba nadda. Pulira. Mwana gwe ne ndwala. Nalwalira ddala ne ndwala nga n'okutambula sikyasobola. Nga tuusula waggulu naye ng'okwambuka amadaala ago okugambuka okugamalako nga lusaana kumalako yadde. Ng'era nina mukwano gwange Rahuma kale namusangayo Busanze. Era mugundi omwo. Nga Rahuma anfaako. Nga nfaako nga mpa buli kimu nga ndabirira. Kwegamba nga bampisa kale mu mbeera nzire engulu. Kitegeera. Munnange ngenda ntabuka mbeerera ddala bubi. Bansitula nga basitula omulambo paka ku reception. Ne bantuusaawo ne babagamba tebalina ddagala lyakola ki? Yakujjanjabisa. Ne bampa bupanado obuweko obwa. Ne mmirako kamu ne mba ngaddamukko ku maanyi. Ne mmiraako okubiri. Ne mbeera neetabuka. Nga nsesema ate musaayi bubi. Ne nzaamu okugenda emanju nga nfuluma musaayi. Ne ngamba Rahuma ne mugamba Rahuma ngenda fiira wano. Ati neongezaako okubira Embassy. Embassy yali enkimye. Ne babagamba ono ali mu process already gundi visa ye n'atera okukola oba agiyita ticket n'atera ofuluma agenda waka. Nenzaamu ne neegayira omukazi ne mugamba bambi mpa ku ngoye zange. Kale at least ko sindika driver neewole ssente ng'abaana basazeewo okunnyamba bakuŋŋaanye ssente basasule driver aleete engoye zange. Omukazi yalemera ensawo. Natuuka okukomawo nga n'engoye ze nayambala abaana bazinsonkedde busondezi ozambala okunkomyawo ewaka. Diri zonna wazikozesanga. Okitegeera. Nakomawo ng'embeera nga ndi bubi. Ekituufu nali bubi. Nali bubi nga bw'okiwulira. Bubi nno okutuuka ku point esembayo. Olunaku tuba tuyingira mu nnaku nga 3. Embassy bagiremesezza okundeeta. Mbagamba bannaaye tuli ku ki? Naye nga ne ku sakaani kwennyini sigamba nti abaana bali bulungi. Nga omwana yejja eri ku kalina waggulu n'agwa wansi n'ayabika n'afa. Stress. Depression. Ng'abaana abamu bamazeewo emyezi 6, myezi 7, myezi 8 tadda waka. Naye nga bamusibidde awo. Kiki? Ng'oba oluusi mukama we amugambye sasula ssente eza contract ezakujja e Uganda. Ze nsonga ze basinga okuwa. Kubanga waliwo okutuuka nga bakuripootinga dda nga waakadduka. Kati waliwo kubanga nze yadduka ewala
bateekawo absent from work. Bagaseeko overstay. Embeera byonna nabikuŋŋaanya byonna bye nayitamu awo nga ndaba ngenda kufa. Sidda waka, siina kennina, ndi ku zero, siina ngoye. Kwegamba ekyengoye si kye kyandibadde ekikulu naye nga ntunuulira nnyo obulamu bwange mu butyabagabe bwali bulimu na byonna byempiseemu. Naye Mukama tugenda yingira wiikisi 3 sinnadda waka. Ng'olwo tuli mu gwa kumeka, tutandise oyingira ogwokuna. Biri mmeka? Wano mu 2023. I mean, 2024. 2024. Nga tutandise oyingira ogwokuna. Negamba, naye finally nja kumala nzirewa. Naye nga ndi bubi. Ekituufu nga ndi bubi sijja kulimba. Ngamba, omwami wange ne mugamba omanyi embeera gye mpitamu wano. Fine nga babawa breakfast, babawa eggi limu effumbe n'ebikubuzi. Kubuzi, zimanyi. Kubuzi. Tebabawalako kyakunywa oba ki? Olina okuyiya n'onoonya amazzi. Olina okunoonya ate nga amazzi ga munnyo. Nga rooms ezimu ze zirimu amazzi amalungi. Kati ne tulaba embeera ng'ekyemisana bayinza oleeta bisupu byabwe bitategeerekeka, birimu gundi kamulali, ebiceere tebikwatagana, bikwata ne babibawa. Ng'era temwefiiringa, era si emmere ng'abaana baakoowa n'ebimere nga babikwata babikasuka mu kasasiro. Ng'abaana batabuka obwongo nga tuba tutudde wano. Omwana natandika okwogera ebitakwatagana, natandika obbakuba bamutwala mu kkomera. Nga balina ekkomera mwe babasibira batabufu b'obwongo. Ojja otya tufunze ngo Uganda? Uganda zaali ziyingira ennaku z'omwezi 21 ne bangamba Mary ne bansoma ku departure. Mary odda waka. Nogwe nnyini omwaka. Wagenda ddi? Nagenda mu 2022. Contract teweddeeko emyaka 2. Teweddeeko. Jjukira already era nali siri mu contract. Nga ne bali abaali bangula bangambye nsooke nkola emyezi 4 balyoke bangule contract. Pulira. Nga ate bo babala birala. Munnange nga bansoma ku departure nga Mary odda waka. Oze Mukama weebale. Kati nga nze mmanyi enkya nkola ki oba ekiro kyennyini ngenda waka. Kati be basoma abagenda ekiro saalimu. Enkeera basoma saalimu. Ngamba ntya. Tandika ogamba oba bagenda kunsiba bagenda kuddamu bansibe. Munnaye ennaku z'omwezi nga 23 ku birthday yange kwennyini olunaku lwe nakomawo ewaka. Otuuse Uganda. Embeera yeeyongera okuba obubi. Maama nga mukazi wattu byamuggwako dda. Nga talina kyasobola kukolawo. Embeera neeyongera okuba obubi. N'endwala nga ffenna tekuli alina yadde n'ekikumi. Nga kye balina okukola kunzijanjaba. Kati nina mukwano gwange yali nansana ku Yesu amala nemukuya nemugamba musawo. Ndi bubi. Nga Mary tompa yadde n'ekikumi jyawo mukujjanjabe. Gye mikwano. Naye nga nkyavaamu omusaayi omuyitirivu olw'empiso sawo nanzijanjaba. Mba naakatereera mpona nenziramu buto. Era ne kakati wondabidde emabega ndowooza wiiki ng'emu mbadde naakava ku ccupa. Mpiso ziri zikyazza. Tezikyakomyawo nti musaayi naye zikomyawo side effects. Beerawo n'empulira kamunguluze, n'empulira bubi okusembayo. Omanyi omuntu ng'ali olubuto oyanga omuntu alinga olubuto ayagala osesema awulira amatu gavuuma
kwegamba eddagala terinnaanzigwamu. Obinyumizaako maama byonna biyiseemu. Maama yazirika n'okuzirika. Yazirika kubanga agamba mwana wange gwe ebyo byonna abadde abiyitamu. Nga naye akuze tabituukangamu. Nga tasafaringako bw'atyo. Nangamba wali mugumu. Nze natuukako n'ekiseera okwewa obutwa. Oba nnywe ku Rolex. Nveewo. Ku Rolex kiki? Rolex alinga wonalaba jiki wenu. Bikemiko byoza ngoye. Nga njagala neeyokya oba ebyenda. Ntuuke ku extent oba nfiire ku buliri bwange. Naye nensaasira maama. Nensaasira abaana bange bennina. Bali mu kyalo. Yamba enda kubeerawo ntya. Bagenda bagamba mami wamwe ya yetta. Aye nesooka omulambo tebagukomezzaawo. Bagwokyezza. Tebagwokya. Abaddugavu balina limbo yaabwe mwe babaziika. Saudi waliyo limbo ya oba oli Munnayuganda oba oli mu Philippine kale gw'atali munnansi waamu. Bagwira balina limbo yaabwe nene mwe babateeka. Kati era olaba n'essaawa zino sinnaddamu bulungi kutereera nti nzirewo mbeere bulungi ntereere kuba era mbeerawo n'empulira kamunguluze ovaamu n'ensula mu ddwaliro. Nsula mu ddwaliro ebiseera ebisinga. N'ensulayo ku macupa kati ne ulcers ne zeegattako. Tugenda kudda emabega ewatandikira ddala. Ojja otya okugenda e Saudi? Tugenda otandikira. Eyo n'emboozi tujuulidde. Nabo wabonyeebonye ojja otya? Kati natandika process ya passport. Na waliwo omusajja bali bamuyita Kamome. Yali alina office ku Jacaranda side zeeyo. Lugala Masanafu. Bayitawo ku Jacaranda kirira mu kawo katono. Kati omusajja yali talina license ng'ate ffe tetumanyi. Omusajja oyo yali akolera ku KHM. Sizimanyi. KHM office eri awo era Nabugabo. Bagiyitawo KHM. Kati eyo KHM omusajja n'akola aka office akake. Nga tannafuna bipapula bimwogerako bulungi. Nga ffe tetumanyi. Kati poliisi egenda emukwata nga ayina passport zaffe azitunda mu Elite company. Yali broker. Ye yali broker. Nga ye yafuna abaana. N'abaguza company. Z'abayagadde ezina license. Ng'akwata passport zaffe ng'azitunda. Mukubira amasimu ng'olwo bamutadde process eyo yonna bamutadde. Kwa twagendayo nga waggali. Tugendangayo nga waggali. Kati we baamuta no yawaayo details zaffe n'ennamba zaffe. Nshegera. Jukirayo we baamukwata n'asindika ndowooza oba ba agent baali bamukolera ne bajjayo documents zaffe ne bazibawa. Kati twali tuli awo nga batukubira amasimu. Gwe Mary Konze ye passport ye eri ku Elite omanyiiwo? Konze simanyiiwo. Konze ate yatuuseeyo ddi. Nga batugamba mukama wamwe baamusibye. N'atuwa gundi passport zammwe naye baazituguzizza. Kati woba ogyagala leeta miliyoni mmeka? 3. Passport ya mmeka ogifuna? Passport nakola express. Najukola ku 55,000. Nenjifuna. Olagamba sawa zino nkwate miliyoni 3 ngule passport yange. Je neekolera nga nze. Pulira. Mbabuuza ate passport kijja kityanza okuddamu gula passport je nali neekolera. Ng'ogigula ng'empya. Njigula ng'empya. Mbonaffe baazituguza. Era munoonye mukama wammwe yazibaguza. Fatuddize ssente. Tuwawe passport zammwe. Ng'obivaako. Nasooka mbivaako saabiwa nnyo budde. Nasooka nzikira. Kandi ngenda okuddamu okuba ku Elite. Mbagamba bana mulemedde passport yange. Ngenda ku poliisi. Ngenze ku Odi Kampala. Mbaloopye.
Bangambe webale tulopa naye naffe wano tetukyagiyina eri ku Motors etambudde office meka 3. Poliisi yabakubira. Poliisi tukubidde Elite etugambe ffe tetumumanyi tetuyina na passport ye. Poliisi nga yo bagigamba iye genda ku Motors erubaga ku Nira yobojja passport ye. Nkubidde gundi mbasabye namba bagikuwa bajimpa nkuba esimu bagamba waliyo abaali bakolayo Mariam kale baali bangi nga bankwasaganya abantu bangi bakubira amasimu bagamba banaye neetaaga ku passport yange nti yeggwe nga babimpeereza ku WhatsApp nga ntambula ngendayo ntuukayo mbagamba naye nze saagala genda bweru wabula kyenkimye passport yange mbaviire tetujja gikuwa tugiguza naffe bagituguzizza evudde owooli atalina license eze ku Elite eze ku Motors. Mbagamba mmwe saagala zanya nammwe njagala passport yange bangamba oba ojagala gigule ng'ate bo bansaba miliyoni eza 4 bali basaba 2 bansaba 3 bano bongeddeko akamu bagala miliyoni 4. Pulira Mbagambye sina yadde n'ekikumi kye ngenda bbawa naye mpuya nze njagala passport yange. Abasajja ne bagaana okumpa passport. Oyo yennyini kampuni eyo n'aŋŋamba bw'oba oyagala oba toyagala olina okugenda. Lwaki bakkaka bakinamu interest? Simanyi lwaki baali bankaka okugamba nti nze ŋŋende Saudi. Okitegeera? Simanyi na lwaki baali baŋŋamba passport yange njigule. Kyali kirema. Okitegeera? Ne baŋŋamba Mary oba oyagala oba toyagala olina okukola ki? Okugenda kwaffe twakufunidde nadda ki? Client akutwala. Amangu ago. Okitegeera? Nsooka ntyamu binyumizaako maama abagamba banaye mumuwe passport ye takyayagala. Baŋŋamba gwe nno ffe tetwagala yadde n'ekikumi kyo. Oba oyagala oba toyagala okola ki? Olina okugenda. Kati nga ku mboozi gye nnyumiza nakaakati bye nnyumya birabikirawo nti be baali mu nsonga zange ezaki? Ez'ensigo kidini. Okitegeera? Baali bakutuuza. Ne mbagamba mumpe ne bagaana. Ne ngamba owaaye nange nengezesa emikisa gyange nga omanyi nti oyagala ssente naawe. Ne nzikiriza ne bantwala ku training ne tugenda ku medical ne tumaliriza. Ne tutambula ne tugenda. Era ku eyo kampuni twali abaana 14 ffe twasooka okufuluma mu eyo kampuni be yasooka okufulumya. Bonna bali successful? Nedda. Abaana abasinga bonna baakomawo. Ate nga baboosi baabwe babakomyawo nga n'emyezi teginnawera. Buzibu kira bwe bumu. Sinnamanya abamu naye nga abamu nababuuzanga mu group twalinanga group. Kati mwezo group ng'abaana boogera ebizibu byabwe bye bakola ki? Bye bafeesinga. Naye nga abakulu ba group ba Motors batugamba tulimba kwa buli kye twafunanga oba tutulugunyizibwa nga tubyogera nga batugamba tetwagala kukola ne tuba twagala twegulire. Era yennyini w'ofiisi yennyini n'atugamba omwana yenna yenna awulira ng'ayagala kwewaggula yeegulire etiketi yezze bo tebalina budde budda ku ffe bantu bakulu. Pulira nga abaana abasinga abamu babakomyangawo bakama baabwe ne babakomyawo e Uganda naye nga saategeera kuba jjukira nze kasita natoloka ne banzijja mu ki? Mu group. Kati oyo omusajja
waliwo yali ampa information naddamu ne mbafuna maye abaana babeera ku zi TikTok osobola okuddamu n'omufuna nina mukwano gwange Prosi naddamu ne mufuna ne mubuuza Prosi group ekya nangamba Mary abaana abasinga babazaayo ewaka kuba na 15 nga bwe twajja yakyaliyo Prosi gyali naye akumawo muguno omwaka mugomwenda akyali e Saudi yakunyumiza mbeera ati ye naye bamutunya bamutulugunya naye yasalawo n'aguma amala emyezi 5 nga tebamusasudde ate bajja bamuwa emyezi egy'emabega ng'ate gyotopingako ate akola mu maka 2 akuba ye ali mu contract nja munoonyako tunyumyemu ekitegeera naye eyo embeera yonna Mutasi yeyandeetera ebizibu ebyo byonna byempitamu Mutasi ye ekyaliyo nze nkiwa weeri naye abakozi bonna abaali bakolawo be nali mmanyi baavaawo kubanga waliwo omwami Mr. Jjuuko ye yali agent wange kubanga ye we namugamba ku nsonga za Sakaani immediately yalwana okulaba nga nvaayo amekutta linnya lye okitegeera nabagambirawo ne mbagamba ne tumala tufa kampuni yammwe bajja giraba kubanga mmwe mwatutwala era mmwe mutuvunaanyizibwako mu nsonga yonna naye Mary nze sikiriimu kuba navaayo kitegeera naye omwami oyo mbadde nkyakugamba omwami oyo kasita natoloka najja e Saudi mbw'ajja alambula abaana abakyaliwa e Saudi mu biyumba mukulu wa Mutasi yes ye yennyini sijja mwogera linnya eba bamutegedde mpulira naye yeemanyi mpulira oyo omwami najja akonfaminge abaana abali mu biyumba n'abataliimu naye nga yeerabidde nti mu mbeera eri mwe namwetaagira nga ndi ku ofiisi banneegaana buli mbeera yonna gye nayitamu banneegaana tebammanyi tebandabangako mpulira so ye embonaabona yange we yatandikira paka kukomawo kuvaayo e Saudi kutuuka wano deportation ku kisaawe bakubuuza ebiwandiiko deportation ku kisaawe tebasobola kubuuza passport first of all oba already oyina the papers embeera yali etya mbadde njagala embeera eyo teyali mbi yatwanguyiriza twayitawo buyisi ku migration buli wamu twayitawo bulungi ne ku kisaawe ky'e Uganda wano eno wonna twayitawo bulungi tewali mbeera yonna gye twakola otuuse Uganda omwami omugamba nkomyewo amugamba nkomyewo tuzzaako ki ye enteekateeka ye zaŋŋamba ampagira nzireyo nkole naye si Saudi gweoyagala okuddayo okukola era njagala okuddayo okukola kuba nina ebiruubirirwa byange nga nze omuntu mu yonna period gye tulabye wali olinako okolezeewo ng'oli e Saudi oba byonna byasasika nali ninonoonya ssente ezinyambamu ebyo ebizibu ng'era finally nina tunda kye nnina ndabe nga nvamu eyo embeera byonna byaggwaawo nga tumaliriza omwana ali e Saudi kagambo kikoyinza omuwa omwana omuwala kuba emboozi yo teggwa bannange kyenyinza obbagamba kansooke mpe akalowooza bali wano si bonna nti bagenda bonaabona nga nze kirungi ekyo manyi basobola era basobola okugwa mu maka amalungi kuba era ninayo emikwano gyange abba afuna 1.31 naye nga yava eno Uganda ng'afuna 9 contract eriko 9 n'atuuka eyo bamwongeza bamulabira bulungi si buli omu nti agenda e Saudi nti agenda bonaabona nga nze nedda
era nze kyembagamba ali wano tagaana okugamba nti agende Saudi olw'okuba alabye emboozi yange nze byonna bye nayitamu. Si buli omu nti aba anyigirizibwa. Naye abisuubire kubanga abeere stand by nti anything can happen. Muwadde ekikolo n'eddagala amanye engeri ki gy'asobola okweyambamu. Naye aliyo mugamba bugambi ng'embeera gy'alimu yeetwale ku deportation. Ye solution. Oba yeekwate yeewe poliisi bamuleete ku deportation. Poliisi eri tuddemuuko emabega. Poliisi eri teyina nkolagana gyekolaganamu na bannansi oba bo basala kituufu. Tebaliimu kyekubiira. Mbono munnansi ono si munnansi. Shariya lo ekola babawo obwenkanya. Gwe woba mu nsobi gwali mu nsobi, ono waaba mu nsobi yaba mu nsobi. Bakola bwenkanya. Tebaliiko munnansi nti ono munnansi akola bw'ati. No, buli omu ali balance. Sawa zino abaana bali kuki? Wangamba ina abaana bameka? Babiri? Gye bali. Ku myaka gyo? Yes. Ene myaka emeka? 24. Nze alina 34 sina yadde n'omulimu. Gye bali alhamdulillah sijja beegaana. Bali fine. Bali mu kyalo. Yes, lwakuba ekiriwo nga kyo tebaagala mbalabeko. Jajja waabwe. Yes, of course. Lwaki nga tebanawo? Oba biwanvu? Biwanvu by the way. Biwanvu naye nga ye awuya tayagala mbalabe. Bukyanga nkyali Uganda tukugenda bukyanga nkuma. Lwaki? No, agamba ayagala obeera nabo. Mbunze sina beera nabo. Ani abazaala? Nze. Lwaki yayagala obeera nabo? Ani agaana jjajja? Jjajja kale kangambe senga wa bba wange kuba bba wange taliiwo. Talina bazadde. Taata w'abaana abo talina bazadde. Baafa muto oyo ye yamukuza. Yes. Kati era yabataata. Yababba nabubbe wa mami wange awe waka. Yababbawo bo. Tubadde. Yes, nabakwata n'abatwala. Kuvanga olwo mama wange taddangamu bakubako liiso. Myaka ndowooza giseewo ndowooza ng'ena. Buzibu ki? Oba abalaga empisa? Sirina buzibu n'oyo omukyala. Wali otuddeko ne taata w'abaana abo n'obimugambamu ye n'owulira ky'aggamba? Olaba kati nga omanyi ebintu bino oyogera naye fine n'omugamba abaana bange lwaki temwagala mbalabeko okitegeera nebiggweerawo n'akugamba ojja balaba biki okitegeera so nze siremezaamu wendiba baagadde mbalabe nina okulaba abaana bo kati yo omukyala kwegamba ye nga ye kale teyanjagala naye ebyo byonna Wena tebiina makulu. Biina. Guli musayi gwe inonoonya abaana. Fine. Naye kati neo sibiteekako nnyo kati focus. Mukyali ntachi ne tata ndaba kintwala mu maaso. Mukyali ntachi ne tata w'omwana. Oba mwata. Tata w'abaana. Tata w'abaana waali. Mukyali ntachi naye oba. Ebyo byange. Ebyo tubiveeko. Nga tusiibula. Oli muzira kisa n'avaayo n'agamba nkuzza Saudi. Nga si mulimu gwa kiyumba. Saudi. Mukama wange. Ne waba avuddeyo neeyanzizza. Sijja kulimba ndi open neeyanzizza. Okunzizaayo Saudi naye sisobola. Yadde ne point neja. Ge mazima nga njogerera ano nga nta Katonda. Yensi gye siteegomba kulinnyamu yadde n'ekigere. Naye abaliyo bagiwaana.
bagiwaana kuba anti kyenkugambye si buli omuntu ensi aba agyogerako bibi byereere. Waliyo ebirungi waliyo n'ebibi. Kati nze nnyinza okuba nga njogeddeko bibi kubanga sirina kalungi ke nafunayo sikayina nkujjako okubonaabona. Ate waliyo abagifunyeemu nabeerayo emyaka 4, 5, 7 naye ng'agifa kubanga waliyo n'abakyala abakulu ng'akaddiriddeyo nga n'okunzaala nzaala naye nga gyali naye nga wantu waali wamuwa emirembe afuna n'akasente akakola ki akawera. Naye nze oli muzira kisa ne waavaayo nga ngamba enkya olinnya neeyanzizza akasente kakeesigalize mu bitiibwa. Walla akeesigalize mu bitiibwa nga sikulimba sikaagala era mba neeyanziza nga I appreciate. Wagikoowa bubi? Sijaagalangako kubanga ne mu kugenda nali sijaagala. Kale nga omanyi omutima gugaane n'okako ekintu ebyo byonna ebiba bituukawo. Mu mboozi yonna tunyumiza siwuliramu taata. Taata wange omuzeeyi omulungi gyali. Mu byonna tunyumiza maama. Taata aliwo? Taata gyali mukyala era tali wala nnyo. Nawana ali Kasengejja okumpi. Nga mukwatagana? Taata tukwatagana bulungi. Sibula abakulaba ku ABM Media. Neeyanza nnyo okumpuliriza, neeyanza nnyo okumpa amatu. Era kansuubira abayizeemu balina kye bayize. Kubanga sisobola kwogera byonna kubanga ebisinga byali bingi. Naye neeyanza nnyo okumpuliriza kuba byebyo. ABM Media kwe tubadde ndowooza emboozi y'omukyala mugiwulidde. Ng'era wabagambye si buli agenda e Saudi mbw'aba agenze kukola ki kubonaabona. Tabaganye genda Saudi naye yembeera ye oba ogiwulidde obanga ogirabye ogifunyemu ekyokuyiga ge magezi g'abawadde. Sigadde nze Abdul Musoke, kwatagana olundi mwongere okusubscribinga okusharinga ku YouTube channel yaffe. Tubeera n'emboozi ezinyuma basiibuti.